Alright. Bandafe about reality cinema ne Fredix Motion Pictures bakutusizako tutandika butandisi tugenda maaso atenete era tulina kulika ndi osubwa Namwandu kalooli twolekedde ekitundu kyaffe ekyo12 atenete ku mulundi guno tutandika butandisi Nalyango Farida kuskurene etandika Kajoba Sylvester nga gummanyi nga Tata Nicolo atenga Nanyonjo Topista nga naye akomye obulungi nnyo tugenda maaso ne episode 12 atenga mwena abaje kumirako VJ Emmy official tubagala nnyonyo naje musinziro kubanga mutulaba Bagamani Kasule Bashiri kuskureni kantintu rahoma ne tujja kubatu mulaba ekyali kunyanjula egenda maaso mpola natenga buli John Lubega Patricia Nanozi Daniela ekyali kunyanjula filimu egenda maaso manager Sentongo one tujja watu mulaba je bujja kawo mwana namwebe Aisha Namugarita yukira tugenda okukomekereza episode e11 ng'omukazi atabuzise Namwandu kalooli agamba kati bwe kibe ekijja kijje nino obbalaga obukambe bwange obaddala obutuufu we buti okumanya omukazi ono yali muzibu nnyo nagambye oliko VJ Emmy official YouTube channel towerabira okusubscribinga n'okunyiga notification bell in case tutaddeyo video yonna oba musala okumanya Logos Gladys Namba Samasema Jerry Lukabe Frederick ne Nalyango Farida ba producer bayo Ambassador Mwesigwa ne Kasule Bashiri ba assistant directors songa Nalyango Farida ye director wa film ene tandika tugenda maaso pola babatem kakati mukasera kanonga tutandika ono yamutuzizza waliwo olugambo oluli kwokya kati ate chairman nawe ebintu wagamba ogenda kunterayo omugongo abasajja baleeta sente simanyi nti ne kati mannange ekintu kino chairman olabika okitaddemu omuzannyo kubanga wagamba ogenda kyandolinga nkirina nkinywezezza naye waliwo kyagala opasukira abasajja bagala bisaamu poliisi kati sentebe ekyamazima ayagala gubimbi gulima naye kikyaleesa obuzibu kwe kubanga tamanyi ngeri gyalina kukitandikamu naye kati njagala ombulire bino byonna bayogera mbu simanyi baleeta poliisi sente babadde bali nazo naye gwe olowooza lwekiyinza okuleka bagenda kwesonda sente baleete poliisi kuba emigo naye naagiganya kati omwami ono sentebe ayogeranga mbu chairman asinga poliisi obuyinza ekyo kyenjagala nkubuulire kuba kati zino zonna entuuyo zange singa nze obala obuzito bw'entuuyo n'omanya engeri gye nkutuuyanidde deni n'oba oba ojja kukitegeera kaaka tugenda okudda ku bbala zansanze takyali zansanze bannange wabaaki zansanze ndeka naawe zansanze wabaaki ndeka naawe zansanze kino kye bayita Nalongo Namwandu effect Namwandu kalooli effect lengera kyekola ddala tobanga wagweddalwa abantu nga eboogera simanyi mwamala eddogo ne libale wagamba mbulya kwata ndeka naawe ndeka nnume ekikajo kyange aliwo ntategerekeka omanyi omwana ono alinga omukuŋŋaanye ebintu bye tebitegerekeka buli kaseera obadde ki ndeka zansanze ali mu kulinnyisa glucose simanyi Namwandu kalooli yamala n'akufuna yogera naawe babe bagamba bituufu zansanze mu Namwandu kalooli yakusobola ayinza okuba yakuyinza mu byokusaaga twala eri naawe nga nsobola atya tufudde bannange bye boogera bituufu okimanyi nti kira kwata olyeko ndeka naawe lyako akakajjo kalinga akalonde bannange omwana w'omukazi tabanga omukazi yamala n'amunyiga eddogo ate bambi kyali awo ng'embeera zaakyo za kigayaavu tekyefaafaako nnyo nkulesse munnange naye wandivudde mu kasambya eddogo balayika bakiroze kukituuza ku kasambya wano eddogo lyakituuzizza ku kasambya oba obadde oyagala kikajjo yogera okusinga okuneeyogerezaako kaakati we tuve nga tuddako ewa Shani muva Bulaaya ali wano oli otya nkugambe nti ndi ntya munnange ne munnange era tolabika bubi ogenda weerabiralabira namugamba munnange era singa si maama wamwe sandi baddewo bane maama wamwe anyambye
ebintu byensi bino bizibu bagamba atamusuza ya mutende gonjebwa naye omukyalo ono okuva lerabika okuba nti Namwandu Kalooli yamukwatibwa ekisa ate kati ye gwalabanga Katonda we era awulirira ddala emirembe ng'ali wano kubanga Namwandu Kalooli bw'amukwatiddwa ekisa kati ssebo ono yamugamba nti ffe munange olaba maama tatukwatibwa kisa naye kyewuunyisa okubanga ate gwe akwatibwa ekisa ono yamuyisa bulungi oba lwakuba mugenyi n'amugamba nesinza kwirabira Yakobo kye yankola Yakobo ekintu kye yankola Mukama Katonda singa asobola mukuba omugo omuzito n'aguwulira nnyabula Yakobo ekintu kye yakola okunziba naye omuntu n'omwesiga n'asala bakusasulemu obulyako obulyazaamaanyi obw'ekikula bwe kityo kyokka ali amanyi nti musajja mulungi abantu bonna baalabanga Yakobo nga gwe beebuuzaako abantu kati baafuuse oli baba babadde bamwebuuzaako mu buntu bulamu yakubye sama kati omwebuuzaako mu bya bunyazi mubuuze banyaga batya bamuva Bulaya Yakobo ajja kulaga ate mwana atwakyeyagalirako kubanga n'amagulu ge mapya gamusinga obupya amagulu Yakobo kyalina ku mubiri gwe magulu adduka kati ono lwamulabako amyanya bumyanya yamugamba nti munaye genda maaso naawe tolabika bubi ne muna ebintu by'ennaku zino ekizigo bw'obanga obadde okwata mu kikwate kati tuulamu butuuzi abasajja b'ennaku zino baagala ebintu ebinyirira kati munaamuwa amagezi n'ekizigo ekyo nno kiba kirungi okikozesa naye kiba kirungi okikozese nga weekiri waliwo okubanga ne ssente ezikigula teziriiwo awe wali tagali bagayi kwe kweyunira abanyirira nabo ate abatokota era be bajja talimbako nnyo baabo kakati we tuveyo nga tudda ono ne muganda waaza nsanze mwana sitole ki mwana kiki ekigenda mu maaso mbeera ki tokyategeerekeka oli awo weekuŋŋaanya bwekuŋŋaanya mwana bizibu byansi kati kyemmanyi gweoyoza n'ebintu byawaka okimanyi nti olinga yafumbirwa wammwe leka naye tonyogerera bwotyo omanyi nawe kabenga oyogera nnyo njogera mazima ago si mazima kati omuntu omusanga ng'akuta olweyo abayera bannange abaana ba maama zansanze batandise okuba ne balinga abaliwa yensokoleko n'ensoko mbulire kati emirimu gyonna egyewaka gw'ogirina ebyokufumba bibyo gwoyoza engoye leka naawe tobisaasanya era onoonya woyogerera bigambo nti binkolanga muddu eka ekitali kibi kati bamubuuza naye awasadde ojja owasenga ffe kuba kati ffe tetukyayera nanzija naye oli musajja mukulu oli awo olina n'ebirevu naye oli mukwera lujja alemedde ku lujja gomanyi Namwandu kye yatukola Namwandu yatusibira ewaka wano Namwandu tatukkiriza kusala lujja Namwandu n'abakazi be tugambako tatukkiriza nze singa si Namwandu oyo lwakuba essala zaffe Katonda akyaganyo ziwulira bakolima buli lunaku naye Omulogo tafa n'ebintu bibaawo okuba kati era tunoonya emirimu limu be nga tulaba kye tuyinza okukola omugagga luli yamuyitira omulimu gwakakadde naye baba gwagaana okutambula lwa Namwandu Omulogo buli kimu kyagezaako kukola kizingama kati simanyi kintu kino ngeri gye nyina kikwasaganyamu kuba embeera eno ensobedde mukazi atuloze nnyo alimba ekyo siddogo oli musiraanye busiraanye ekyo kisiraani kiyinza n'oba wakiyonka mu mabeere bino abaana be bayonka nnyo amabeere omanyi waliwo okuyonka omukisa banne mwegendereza abayonsa omwana bw'omuyonsaako ekitono okusooka aba ayonka mukisa naye bw'ayonka ennyo n'ayitiriza atandika okuyonka ebisiraani owulidde lino ddogo linyooka ku kyalo lye tutisiraanyiza bwe tuti kati gwe naawe kennyini aŋŋamba olinga eyakalibuuka eddogo gye buvuddeko awo affe tuli bulungi buno tuli bulungi ffe omanyi bagamba omuntu nga muloge tamanya nti naye ali bubi mwana weetereeze siina kyakwetereza nze olwedde nteredde tusabe busabi Namwandu Kalooli ave ku kyalo yesaala etanaba kwanukulwa naye nga wena eyanukulwa embeera ejja kutereera basaba musuubi kaakati Scovia
ekintu kino kikoze otya kiki kyoliko naye Kanywanyi ne Sikovia lwaki naye mazima ddala ndagirira ddala nti ondabiramu ddala ebituli Sikovia weyita ki nobeera n'ekisa ne naawe ebintu bino lwaki naye naawe obiteekamu ate embeera endala Sikovia sente z'olidde Sikovia nga nnyingi ne sente zange olidde nnyingi nedda nze sente nazirya manyi oli muzira kisa Sikovia yalya sente za Kanywanyi ng'amanyi muzira kisa Sikovia n'atandika Sikovia odduse Sikovia adduse yalya sente za Kanywanyi ng'amanyi nti ono Kanywanyi muzira kisa amuwaza bwerere kimugambe ojja kundaba kakati Namwandu aba agenda owe wange otambulamu nkole ki munange era ntambulamu abantu balabe Kanyerero nkalaba anti munaye gwe wafuuka wa misinde simanyi bannange oba lwaki toyinayo ekikopo ekyabano be bawa abadduka ennyo bannange oli muddusi tomanyi piki mpya bakwogerako mbuwe kutandika okudduka owetanga gongolo oli muzibu nnyo naye kati lwaki naye bannange tugire ekintu kino kya buswavu toyinayoko ku busente omwana oyo tumulimbire kaawo okimanyi oswala omwana ng'akaaba naye kati nayise okoleke ate olinga awuliriza bali abagamba kiki naye mazima ebyo ebintu tebakunnyonnyola nnyo kukubuzaabuza nti mbadde bweru omwana munange ebigambo tebimugwako buli kaseera abeera alaajana nga bw'abadde Bulaaya ayozezza emirambo naye akasente k'omuntu sente zayozezaamu emirambo banna kati omwana ebikolimo nga bisusse leka naawe ebikolimo bisinga gwe ne naawe leka bambi kyusaamu Yakobo okwetunda nebanabo mubiyo naye munnange omwana nga ali bubi ekyo ekyokumuwayo sigaana naye kati nange era mbeddeeyo nenga kati yenzo ndowoozaako kubanga nyinza okubeera eyo kati ewulira soka olindeko kyalo kino nga mugamba gwe Yakobo abantu badde bakuwa ekitiibwa nange Namwandu Kalooli mbadde kati naffe ku kyalo kuno batuwa ekitiibwa engeri gye tuli nti ndi mukazi wa Namwandu ate Kalooli yali mumanyi anyumya kati munanga abantu batandika otulabikira mu bbala eryo afazaali nze neewolereza ebintu ebimu tulina byesalako wadde abamu bamwogerera obulogo naye yamanyi mulokole kati ekintu kyoleesa ate simanyi na kumanya akana tetulina ngeri gyoyinza kazingazingamu alinga amugamba engeri gy'oli omulogo tukalogooba naye taagala kyogera kubanga y'omu kubamuwolereza mu kyalo nti si mulogo ekintu kino omwana kituufu eze ennyumba mu bifaananyi ng'omulimba Kalooli okumanya wabula ono omuyaye bane muzibu nnyo agamba ennyumba yagimuwa okumanya ennyumba yagimuweereza ku ssimu mbwe ennyumba yagirina yakuba ebifaananyi n'abimuweereza namuga ennyumba yo yiiyo kati bw'abwagezaako okumanya mbuzi obanja ki nimiro bayinza okukola eki namugamba nze munange kyentidde ojja gwa mu buzibu wano wali wansobola gwe weerabidde emyaka gyange gy'omuvubuka nze nalya ekikopo ky'amasaza mu misinde ne bw'aba mu bbuutu sadduka ng'ali mu sandoozi ono omwami awewuka kale kiri kitya omwana oyo lwaki tomugobeeka onemesezza nno okudda omwana ava ewaawo alagewa namugamba omwana nina okulabika nga amuyamba kati Namwandu Kalooli tayagala alabikire mu bbala lyono ery'obunyazi kubanga omwana bw'akwata ekkubo n'amugoba yeewaka bajja kukiraba abantu kubeera abantu boogera ennaku zino ono ssebo yakiggala n'amugamba nti Yakobo nja kuba nkulaba ewalala naye kati anti nawe nga bw'obimanyi olumu mbeera njagala mbeera endabe nga okutulugunya okwo kubaawo ogubimbi kuba naawe okiraba kati omwana nemeseza essanyu lyange ery'obwebange kati gwe naawe osazeewo owagira ekintu ekyo nkubuuza n'agamba labayo waabwe luddawa kati omwana mugobaddewa yo baba muzaala wa nawulira mbuweeyo masuuliita kati nga mugamba masuuliita eyo weebati eyo mukyagazi eyo naye kati sookolindeko
bagamba walinayo ndeka n'okundeka bulijjo wano bakwogera otandise okuwano obuba laavu ebadde emeze abuba sebo bulijjo n'omwami naye ayinayo ebbalibbali ate Namwandu Kalooli abitegedde kakati naranisa okububa oyo gwolaba naye si mwangu kakati tuddako ewa Ashirafu bannange kiki olinga atamanyi kye nagambye nze nagamba ekyewolera bulungi nagenze mu ddwaliro kati ne bagamba amusimanyi omusawo olakebedde omwana kati mbwakaana kekiise mu nseke yazanyuka nnyako tukakuleyo ne bukuuzi kajja vaayo kyokka mbadde ofunye olubuto anti munange naawe oli w'amaanyi mangi nange kati bagenze okukeberawe matinga omwana wamusindiikiriza mpaka mu ndira kati tewali buzibu tebagambye nti omwana mu ndira avaayo sente weeziri omwana wange bamugjeyo mu ndira anaakulirayo nga mukovvu sente weeziri soka okwate tazeeguye asuulayo busuuzi omusika wange abakazi kipipa oyina suulamu bwe ziba sente ziyite kasasiro bagenda kujja mwana mu ndira zinaamala neeraba nesimanyi kuba kati katukoze tutya nti anedda teri tindako bamala omwana omujja mu ndira oyinza omuwongerayo omwana ali mu ndira ate oli omwami abadde alyagalaku omukyala omwana ali mu ndira ate alemesa atya naawe kuba kati kintu kino ono omwami babe bano bebagambe baba baloga kana akaddo k'omuddo kubanga buli kaseera abeera asagaza busagaza ati kaakati bano baba bali wano owaayi kiki ogenda okwetegereza muva Bulaaya owaayi nga tukusanyukidde ye ng'otunula bulala kiki omanyi omusiiwuufu bw'alaba ku musiiwuufu yalaba ng'okunyirira weekuli kadde nga bamugamba ekyamazima okoggedde mu mbeera eyo kati mbw aze anoonya maama zansanze agala mubuuzaako nti alina gye yalaze yagenze munnange naku kino takyayagala kubeerawo kubanga ekizibu kye tulina ku kyalo kiri wammwe kizibu ki kye mwogerako otusanze munnaye tuli wano kaffe ne kaffe kuba tetwagala ate kukusiiga masanda oba ogende anaakumma akugoba ku nswa nagaato li omulalu munnange kaffe ne kaako weekali naye munnange ebizibu bye tulina wano ku kyalo naawe bijja kukusanga kwini bizibu ki tobimanyi ebyaki mubuulire ekizibu ekiri ku kyalo wano kiri kimu era kyekikeeza okuddusa maama wange nkukuba oluyi kati okwogera obwogezi mukyala Kalooli naye lwaki mwogera nga mukyala Kalooli buli kadde mukyala Kalooli yabakola ki ono fene oyinza omusala bwoti oli fene ne muvaamu ebijanjaalo gozanyisa mukyala Kalooli twala eri temuddamu byogera ono ayagala mukyala Kalooli era tayagala naamwogerako bubi tayagala ayogera bubi ku mukyala Kalooli ayinza nokuba omuntu n'amwabya omutwe oli omukazi aloze emmere aseera buli kimu naye mwe mutegeera obunafu bw'obwongo bwamwe bwe bubasiranyiza ne mutandika okulabika nti muwala n'abantu abali obulungi temuddamu kwayiriza mukazi wa Katonda omukyala omulokole oli asoma za bbuli zonna n'azikuba ettale mulokole mukyala Kalooli mulokole bannange ono yamuloza eddalu ani gwe yaloza eddalu bamugambe ndi gwe bakuloza eddalu mbwagwe olaba sitaani waine ettima omwana w'omukazi ono mubalagave nnyo naye wuyo atambulira mu malogo ga mukyala Kalooli olaba ebintu bye tumugamba ebyamazima bwabiganye n'okkuba sseba ayagala amuwolereza oluwolereza tolulabanga bannange ono omukazi aluga bambi kakazi kattu baakaloga ne keerabira n'okubbibwa kabbibwa kaakatuddako ewa kanywanyi jangu bulaza
abaali awo nga mwesi kani nga mugamba mpitidde kina yakalekereke nga mugasooka otule wano nina ensonga gye nkuyitidde lwaki ontuuza mu bitooke eno omusajja oba ovunanyizibwa banansanga mu bitooke banagamba nti ntubala kakiino oyinayo n'amayirungi tuula naawe sooka otule nkubuulire yamugaa sooka otule nkubuulire okutuula ntudde kati nga mugamba munange ekintu ekintabudde ekizibu ekindi obubi waliwo ekindi obubi kizibu ki yogera ekizibu tulaba tunakisalira amagezi tabu kyekutabukidde namugamba omanyi kino kiskovia mwana ne mwana skovia oyo ojjukira nagamba nti abigula omanyi gwe oyinza okugamba ekintu ate nokirabanga omuzannyo leka kyogamba nze ow'omuntu wamunafu ennyo atalaba skovia nti bulijjo akubigulira mu mutima kati ko okitegedde wulira kati mwana skovia oyo era nga bw'okyogedde nti abigula kati yagenda n'abigula n'ambiguliramu omutima neŋŋamba kensooke muwe sente wamuwa mmeka wali omuwadde ku mutwalo just no kati lwaki ogamba mbuyogera sente ng'ate tolina sente ze wali owadde mukazi naawe sente naye naawe otuswaza nusu 5 nkubalira gwe manye 5 ebyo mbimuwadde emirundi emeka naye kakati gwe kyogamba weolina ekikonfida kubanga naawe oyinza oba tolina kikonfida n'agamba ebintu byo wulira kati yamugamba ekyalo ekyo mbu yali agezezaako kyo okituukirira nabako byakigamba naye kiyombi kati yamugamba kyenjagala okiŋŋambira ebigambo byonna ebikiteeka mu mbeera njagala kyereete nga sinza akinoonyeza njagala okikwata wano sengalo bwotyo bwesasula leeta sente ngende nkuterewo ekintu bemukutuusaako omuwala bwe mukuleetera ompaaki munywanyi wange olinga atamanyi mulimu gwenkola ku tanulu ngenda kuwaako oludda ayokya bulooka wulira asaze wasindikayo ono ekikyala kyamutabukidde ono yaba akimukubira amanda mu ngeri yonna bamulidde sente ze nnyingi buli wekijja akiwa 5 akiwa ebido kati sente ze akiwadde nnyingi nnyo ekiwala awulira ayagala kize ku magoba kirina okuzza obwenkulumu ayagala gubimbi egenda maaso ne mwana okimanyi ekyana nkyagala ate gwe ono wootamusasula bulungi bwe wabaawo enkaana mu byensasula ono mwesigwa muzibu nnyo ayinza okugenda eri n'ayogerayo ebibye mu kiwala ate omwo kati yamugamba alina omufunirayo enkoko empanga n'enkota y'ettooke kubanga ze sente byali ali taziina naye ndowooza asobola okubaako ekintu kyasobola omuwa tofaayo n'agamba nze siremererwa afazaali nyonoona bwe bibanga ebinnema mbyonoona bwonoonyi gwe tofaayo ngenda bikwasaganya nagambye oli ku VJ Emmy official YouTube channel yaffe ey'omulembe nga tukuweereza butereevu mwena abalaba okusinziira gye muli tubaagala nnyo tulaba episode ya 12 Namwandu kalooli Omulogo baabo kadi yasanyuka nnyo kubanga ono amugambye agenda kimuzanyira ku nkota y'ettooke ntereka ekikolo kya muwogo ekyo baasi kakati bano baabano omanyi buno obudde omuwala bagambye mbu yakava ebweru omuwala oyo abadde atulaganye ali bulungi naye tali bulungi n'akamu bali mu mugeya ewa Namwandu kalooli gy'asula oli alabika yamulogera nadda okumanya yamuloga yamusaako omuziŋŋaanyi yamusibira wakati eyeekyusa ne sente ze yakola ebweru afaanana nga ffe abaasigala abatakolangako twala eri naawe mbu mwavu ng'abakopi abalala bonna yamubba ono kye yamukola
omwana kyoga atalina amuwadde twali tumuwa ekitiibwa kyabwererewa naye yala woman ngaffe kyono wamugenza n'agamba atudde butuuzi awo wasula wabeera era newolaba awolereza mukyala kalooli ennyo asula awo era ebigambo byonna byogedde bajja kuwawaabira ye kati bagenda kundoga we batandoganga kubanga enkono yonna bagirogaloga talina wadde otugezi tuyasigaza yamusanze n'amusala nga yakalinya ku kisaawe kale bano kyeyebuuza esente ze yakola bazimubbako batya mwe yali ng'azisindika mbu oli azitereke simanya muzimbiremu ennyumba musimanya afukera ndi road kati yagenda okugirawo ati bulijjo sente zakola ebweru yazisindika dda zimusangeyo kaakati bwe yatuuka zimusangeyo yasanga zawawo sente ziragenda nziri omuhanda smart omusajja wama bulijjo ne weekuba amasima nti kumbe bulijjo omusajja ali ku sente za mwana kwe yeetunyingira naye bannange Yakobo nga muzibu efirimu egenda maaso kaakano mu kaseera kano nga tukwate kubo tudde eno namugamba munange weetuli ono muwala wa Namwandu Kalooli naye atera okujja okukyala wano kubanga omukyala ali maka muno ndowooza mukwano gwe naye bw'atuuka wano abaana bano balina ennaku gye banyumya omukazi ono waawana abakuba abasekula abafudde binyeebwa buli lunaku emmere agibalyako naye mwe mbu baba tulugu kati nga mugane bano ebintu by'ensinga bizibu ye buli omu ng'alina ebimutawaanya kati bano bo babalangira obulogo n'obusezi kati ate bano babakuba kibooko baba bakyayogeraze bannange tulina omugenyi abaluka alinga laddu abadde atandise naye bw'alabye nga waliwo omugenyi gw'atayagala atwale lugambo ate omuntu omubi bannange era nentunula yebeolaba nga omuntu oyo muzibu bw'alabawo abantu ne yeegonza yeeyogeza bagambe nti mulungi kumbe mukyamu bannange muli mutyako enje tuli bigenda bitya naffe tuli awo mama mwali atya mama alika talina tabu kati nga mugamba osazewo leero gyondabeko leero tayamugamba mbu ajja kumulabako kaaka tuddako ew'omukulu ono jjukira omwami ono alina ekiyimba kye kyayagala okusaasaanya naye lwakuba yalina ekizibu kimu buli muwala gwasanga kireka lubaalewo abeera akola kati agudde ku muva bulaaya sooka otuwe ku ssente kubanga muneefe we tuli okuweebwa buweebwa oba bannange kyatandika ddi omuntu buli wagenda e bulaaya ababa baasigala eka baba kimanyi nti ssente eri oba zibeera ku muti onoga bunozi n'oyita n'oyiwa yamugamba nze munange sitalina wadde n'ekikumi kyengaba wangi sente wazigabyegabye edda zaweddewo wazitandise zigabirawa n'amugamba nti ye emmoroka eri wako ni mmotoka nvuga futusubishi ali ku futusubishi gy'avuga akasente konna ke yali yakola sente bamuzimbiremu ennyumba yasanga omuyaye sente teyazikola bamumalamu amaalo ge masuuliita omusajja yanziba okumanya oli omubbi bannange talina kisa teyamulekera wadde ebibiri by'omunaanansi nga yakubba nnyo kati kumbe bulijjo olyeyo oyoza n'oyoza abakyala bano abakuze abakadde abo n'oboozaayoza bulijjo yaboozaayoza bannange okozaayoza si kwangu naye omulimu gwali gwafuuka ekirala ettaka n'agamba nali manyi nti omusajja yangulira amataka nga manyi nti n'okuzimba yazimba nga manyi ngenda kudda nga neeyagala kati akuba mu pulaani n'essente ezimuzayo ebweru atandike buto tazirina bannange n'okwoza livansi ezo teziddikamu kale bambi mukyala Kalooli ambeereddewo nnyo ono omwami ono alina naye ekirwadde kye kyagala okutambuza lwakuba ate buli bayagala okituusaako ennaku ebali bubi okumanya bannanga abantu balina ettima ono alina ebizibu bye bimuluma olwedde ono ate agala mwongerako ekirwadde
mukazi watu simanyi oba nezigula empeka azirina wa mukyala Kalooli kati ng'agenda maaso amunyumiza engeri gy'atandika okubeera ewa mukyala Kalooli era yamuyamba kyokka kyatamanyi nti omusajja ono Yakobo simanyi mbu ewa mukazi wa Kalooli yafumbirwayo okwo kyokka ono ali wanaawoza Yakobo buli wamulengera kadduka kyokka Yakobo yatandise dda n'okuluka pulaani omuwala ono bamugoba batya ewaka wali kuba kati ke kamulemesa okudda naye kati embeera eyo y'obadde ogibeddemu kati neebuuza ye kati obeera wootya kuba kati kyetaaga omuntu agumyako embeera eyo bwetyo ng'ebeera nzibu wa mukyala Kalooli eyo ndaba nga tewansitanidde kuba kati senga mbanjiya nendaba mwana gwe nendaba nga tusobola okubaako engeri gye tutegeeragana neesiga Yakobo n'agamba nti nze Yakobo nali mwesiga kati ate gwe ngamba mbwe simanyi ate naawe nkwesige tukole ki nze mbaba nti Yakobo oyo yali mubbi kati gwe tosobola kuteresa Yakobo sente wandibadde weesiga nze osooka ojjembeeko kyenkunyonnyola ayagala munnyonnyola ki si gwe gwe ogulwadde ogumba obwedda gwayogera gwagala okuzunza awo nyini we tugenda otandikira enkya tubaagala nnyo mwenna abatugoberera ku YouTube channel yaffe tuba tulaba Namwandu Kalooli Omulogo nate nga buli gye minze badde nkwereza baagala nnyo abankuumire